Yes, mwebale kwekumirako. Eno seri eyitibwa Legend of Chosen. Ye yabadde etekeddwa okubeera our next seri wano ku Jinja Media. Na ye, olw'amateeka ga copyright, tetugenda sobola gibatuusaako. Ye yabadde mazo preparing naye simanyi lwaki copyright yagaanye. So tugenda kuba ntulaba movie endala naye naagala ogiraba nagitadde ku Telegram yonna gyeri season 1 2 free tetunaba but osobola ogenda ku Telegram via link gyengenda okuba wawansi awo musobola ogikozesa ne mugenda ku Telegram account yaffe ne mugiraba bagitadde Legend of Chusen. Eno movie ranking wange mu ku movie ezikyasizo okuba ennungi ate okunyuma reason being kuba bagamba n'abamu bagamba mbu nga walabye eno tweta Legendary Brothers tweta na filimu zindala abamu bagamba mbu party ya Evernight but nedda just abazanya bali mu Evernight abamu mwebali bali mu Legendary Brothers combining all match arts nungi wandi baddo genda ku Telegram nojerabya naye kyannaku nnyo tetusobode ku bantu genda jiraba bati abali ku Jinja Media TV tugenda bawa seti endala naye yonkadde tegenda bange eno genda bera mukolu kadde abasinga mwajiraba nenaffe tetwajetegekedde just je tugenda okulaba reason being kubanga twajiguddeko bugwi. Okay, nga mwebale kwekumirako kano kakwatagana ku kubalenzi ababiri abattirwako bazadde baabwe but never mastering much arts bulungi ng'omu ku bo yetikka ekintu oba obuvunaanyizibwa owaali obuzito wa much arts okukuuma ekintu ekyali kiyinza okuvaako ensi okusaanawo so osobola okugenda neweerabirako much arts kaziina n'ebisigadde but mwebale kwekumirako katusigale nga tugenda mu maaso ne series endala ziri ku Jinja Media TV naye tuli sorry eno yo twagisubiddwa kuba mpanvu elina episodes like 7 plus kuba season 1 elina episodes 5 mobili season 2 episodes 18 season 3 elina episodes nayo nyingi nnyo so twaba tugenda katambula tilwe twandika mazeeko naye kaganye because of copyright n'amateeka ga YouTube gatukugira so ne twasubiddwa nnyo naye akapi akagenda okujja mu kalinde yadde nkakadde naye rakajja kola eri abo bonna abakeetaga